abalunji abanda bera abampuliriza amanya gange ezo muyemba damulira sempu match kunyogo mukasi omwana womwami nolwalero nzize n'ekigambo kimu okimanyi nti ebibira byaffe ebyobutonde tonda byeyatondeka nsikuno omwana womuntu abisanyiza awera abimazeemu amazeewo olw'okwerowoleza n'okweyagaliza kali buvunanyizibwa buvunanyizibwa bwange okulaba nga twejjanjaba nga tukuuma abantu kati nakino nze kyenkola ne bannanga balaki baatandikako kwe kulaba nga tulima emiddo egy'eddagala tusobole okuwonya abantu baffe bw'obeera ng'oli musawo nga weeyitira ddala musawo yennyini ow'eddagala ly'obutonde abamu babayita basawo baganda ekisinga okunnyumira naye nze mbayita basawo ab'eddagala ery'obutonde abasawo ba Katonda ky'olina okukola kwe kutandika okwerimira eddagala ly'oggwe kennyini mu busiri obutono oba ku misiri eminene okusobola okuwonya abantu kubanga edda ebibira bye twagendanga ne tujjamu emiti egy'eddagala tebikyaliwo bisaanyiziddwawo ne bannaffe abeerowoozaako bokka mu kiseera kino kukubiriza era nkugamba nti buvunaanyizibwa buvunaanyizibwa bwange okulabanga osimba eddagala simba eddagala osobole okulabanga owonya abantu nga bwe ŋŋenda okulaga nze ntandise okwesimbira eddagala osobole okulabanga ngezaako okulwani okukuuma abantu nga balamu kubanga ebibira tewakyali amaaso ku lutimbe.